kuddamu kumanya sagala kunja asamirirako. Sagala kumanyira. Wano wange kitange yampawo mbulamu. Nefukamya ne bazanga nako kakitamu akali magombe kalaba. Ne nebaza bulunyo katobate bampawo nali nebaza biki. Namwe kwegamba bwana obuto amajimwe mwe nawe jota nko kumanja kwanga mwana bawawo kitamu. Koma nnyo. Nese ngo twagazachi. Sango twagazachi watu tujjako bubbi. Nze ndisengawo. Wano bawawo kitamu. Nze ndisengawo ani agala kisengawo. Ani akumanyi mufani. Kati mwe kitamu ani amumanyi. Gwanya kumanyi. Yene kubijja byaffe tuyinza okukkiriza okuzika kongo manyira abantu bwotyo. Tojjangamu okumanyira. Nze nja kutema toddangamu okumpisaamu amaanyi. Tekijja kusoboka. Ayasamira. Kati sijja kuvaabo nja kulimira wate namwe temujja kutwala. Saagala nno kummanyira. Ttaka lyammwe mwe mwalirima. Ogenda kuva ku ttaka lyaffe. Kamanyo ko ttaka lya ttamu yaligulawa. Yakwala ko kusenzera kulanya. Jago yaliwa. Manyanyanyanya. Ettaka lya ttamu jago yaliwa. Kamanyo ko. Obukazi obukadde muri bubbi naye leero nkugudde muri. Ndigagaza kadde nze nzala nnyo kuba nze nzala kitaawo. Gosobola kuzaala abe waffe. Saagala kummanyira toddangamu kunja samira. Kati sijja kuvawa tene bitoko njako. Ogenda kuvaawo ate togenda. Tomanyira. Ogenda kuvaawo. Kalabi. Yo batitemu yali kutokuzaala ebyana ebita.